Mbadde nkusaba gwali mukulaba video eno girabo ogimaliko. Kubanga lumalo okugiraba ogenda kulaba ebintu bingi nnyo kusawa eno bolaba tutambula tuli mugenda ku estate ya Feye Kakiri Mwera. New City Estate. Era we tuli makalo bakaita kikubampanga bamanye kubeeryo. Ate nekirala abamanyi we bayite ebukalango. Wao ekikubo mugenda kulaba ekyambuka ebukalanga awo nyine nyine ya olaba kije ekikubo ekyambuka ebukalango awo nyine aha awo itira kwe nyumba ya blue no yambuka ebukalango soka ya katauni kola baketulimu baka ita katauni kechikuba mpanga okugamba obulungi bwo otambulango vwa kiso oluve wa kiso mu tauni oyita wa katauni kamunda musera nkowe dendo de chikuba mpanga iyo tauni ye chikuba mpanga je tulimu kuyitamu so oluve chikuba mpanga tuyingira butelevu e Kakiri. Kati njagala kulambuza lugudu luno gwabade tamanyi lugudu lwa ita lwa Hoima Road awuwe chikuba mpanga tuli mu jifuruma eyo jibaita chikuba mpanga ngo iku Hoima Road side yawo manga waluna abasirikali batero kwata speed eroge nakulabanga tubayitako aba basirikali ba speed abamanyi lugudu lwo mu lutegera bulungi namu abali baluyisemu ko era abasirikali babawo twasanze bayimiriza ne moto kenda la yiyawo soka ti obudde buno tumala okuva ku basirikali abo immediately tuyingirira Kakiri. Obata unie Kakiri. Tuli mugenda ku estate ya Feye Mwera. Tujita estate. Tujita kahayo Kakiri. Tuli mkuji ingira. Tujita Kakiri Mwera estate. Jite oba niyo city. So kati obudde buno olaba tutambula. Tuji ingide taunie Kakiri. Njaga loje tegirize. Olabe tauni. Oba urudu kujita mu. Olabe nti tauni zikulate zikulia kusipidi ya waguru. Emyaka esatu jise mabega. Puluti ye Kakiri omu ya wanga ya milioni munana. Kumi kumina bidi. Nekati obudde buno ngatuweza milioni kumina munana. Oba abiri oyinza obutasobola kufuna poloti omu mu Kakiri tauni erimu kukula kitegeeza ki naye gye tulaga oyinza okulaba ngu wakyali ewatannakula naye tuliba tuwogera bwe tutyo ebbanga tono nga nawe olaba nti nno wali bwe watyo nga bwewagulirawo so ebiseera ebisinga ebintu zentera okubagamba nti mugule ettaka musirike kati iyo tawuni ye Kakiri tekikwetagisa nagenda mu tawuni kolera mu tawuni tawuni iyo weri nene zizo zikali no ziraba zisituse osobola okuteeka mu buli kika kya business yonna nekikola kubanga abantu bangi. So Kakiri edda fetwaji uliranga ya chabanga kyalo muntu okuganti mbera Kakiri abali mu kyalo nekati gwengera lengera kibayitanga ekyalo yiye fuse town kati ya amanyi petrol station zimerusemu atu amaduka gamerusemu zikalina zimerusemu kati Kakiri yafuka town ya amanyi nozo gira bakatuli mu kugifuruma batrade one petrol station ya Stabix abaludde okujjayo Stabix petrol station yi yawo yazumanyize nakuzino kati nyenji so budde buno bwetuva Kakiri tauni ndala jituru ingida bajita na Cherongosa. Ila uye uku kapanda kukula bakaliko na Cherongosa. Immediately uluve na Cherongosa o ingidi ya uchikandua. Tauni jibaita ye chikandua. Njaga mark my words. Tuli mdimubala ambuza Hoima Road. Nebo tuadamu kule testates ndala zuna. Mumanyenti na haa juli ekisiba tula ambuza ako kubeerio. So wala batu ingida utu ingide chikandua. Walo factories bide zedi ranye. Walwe jibaita sky pipes. Ye jola bawo ekola pipes eranga bwijulira then wabera oneyo iyo factory yabayindi zili factory bili zeliranye erobo yingira chikandwa ezo factory bili ozisanga so lumalo okusanga factory ezo immediately oyingirirawo akatauni kibaita ake chikandwa mujukire ekikandwa tulirawo estate milioni 10 na msanvu tujiita ministers view estate eranga nakubalaga wetu chamira nga tuyingira ku estate ya Feyo era okuva ku kubo kutuka ku ministers view estate wali wo kilometers 2 na kitundu so ye town ye chikandwa tujiyingide nga bogiraba eyo no myaka ebiri emabega yali tefana na nga bogiraba egende ekyuka nga kati awali ekikubo opposite aka chikubo kigenda police kati awe nyinyi awa wetu yingirira tetugenda ku estate ya Fe ya ministers view wagaba ministers view estate awe tuchamira so tuli mukuyita mu town ye chikandwa nayo jiraba kalina zizo zitaniso okujja mukula akula no jiraba chembala ganti ebisale ebisinge amatauni gakula wonatu kano gamba nzikanide town ye male kukula eroja kusasulira okukula okwo ubosa sulira okukula okwo ku bolinze banu ba male kula kuzayo bana baso okukugula so kati obudde buno lola batugenda wono tulokede town ya Feye Mwera. Tuyelokede tauni ya Feyomu eye Mwera era we tugendo kusange kubo eligendo kukirira okubo kugenda ku estate ya Fe je tugenda okubalaga olunaku lwa leero abamanya awo kikikubo mukimanyi side yawo buli kimu kati okuva e Mwera okusigira ekifananyo kuva ekikandwa okugenda e Mwera walondoza nga kilomita nge mu nekitundu okuva eyo mu tauni ye kikandwa okutuuka e Mwera akatauni kola batuyingirawo kibaita ake Mwera. Kati tauni ye Mwera olijivako osanga tauni bili waluo na
nampunge esoka ne nampunge eyokubiri esoka tuli Mwera soka estate ya feria onguaka ovudde Mwera olimo kufuruma Mwera oyingira nampunge estate ya fe uochamira kilometers 2 era mugenda kuzira banga tuzipima okutuukawo soka tubudde muno wetegereze tugenda kuchama ha tutuse tugenda kuchama mulabye wetuchamide awe nyini wetuchamide nga tuyingira buyingiza tawuni ye nampunge ne tugenda ekikube ekyo abamanye kubere babali bali kutte ko tuhatu mazo kulikodinga zizo 00 ndoza mugira ba drive limu 00 trip tujitandise tutandikida out twagadde tubali kodingire tunatuka ku estate era tujja kwa tubalaga obunene obo bwanvu bwetuvuze mu motoka ebintu byaffe ekitwawula ku bantu abalala Julix ya mazima ife tubera open nga tugamba ba clients baffe njagala wetegereze tauni yezu zituli mukuyita ko zili mukukula kwenzo tuwano gamba eyo kyalo aya sobola okubera yo mukama wange wetegereze tauni yekula so abamanye kuberyo tukute ku kikubo ekigenda erube era yiyo tauni yetuyingide jibaita tauni yerube yeyo yenyini katira wetegereze tauni yeyo olayebo boguza wali ku estate olabe tauni yeyo sobola okolera mu yiyo tauni yekuze enzigi zizo bochira we bochira enzigi abantu baba maduka gago gakola owantu wali bize luza bantu balaba yeyo tauni eriranyewo noza mita zinga 10 kati wetegeze kuva ku tauni yeyo okutuka ku estate okuva ku tauni okutuka wali ku estate zilinganga mita zinga 10 okutuka ku estate luza tauni ojira wetujirese kati wetegeze tuka ku estate fetu tujja ko kamera tukwata kamera okuva tutandikide paka wetutukira ku estate ngati tulina ade che tujeko so estate ya feno amasanyalaza ha zizino kati wetegeze burungi zizino 2 kilometers nozo ziraba zizino 2 kilometers watuzili kodingide mujukira wali wetu wali kodingide nga tusimbula okuva wali okuja wano 2 kilometers zizino wezi wedde wano so estate yino tujituseko kitegeza ki ebintu byafebera open bintu bagamba tizidi 2 kilometers zibera 2 kilometers tetulimba febintu bya era nebona asidi ko muntu obanga guwe jide jangu nga tuweta kukubo ku main wetu vira kutamak tuli kututanike tusettinge egun settinge emoroka yaffe kulolabe tunatukira wali kilometers zetu naba tuvuze so estate yekone ya dala ku main road ngabo ogira ba yiyo tujituseko ya estate yaffe yiyo already ba clients batanso kuzimba ndozo bala babali muri mwa makubo gago estate yiyo tudde bulunji tetuvude ku main road kukubule tubaddeko ngabo tuchamide na wenyine osobola okwetwala ba clients babo batanso kuzimba so mu bufunze estate yaffe yeyo Kakiri Mwera new city estate 5 million 15 kitundu ngwenda n'ekyapa kyo. So kati huyo tulimukuva mu motoka tujje tuongere tujibalage so estate yeyo. Saidi yeche manga waliyo yeyo farm yali prime minister Ruhakana Rugunda then amasanyalaze gali mu estate wakati. Amasanyalaze gali mu estate wakati ne kubuliyo lili mukulisa n'abantu eliita mu estate wakati then amasanyalaze gago eno waguru waloba clients baba na bazimbi ndozogera bala babulunje so yeyo 5 million 15 tweyanziza nyo tweyanzege.